bange bannange mwebale ddala omukolo guno nga bwe twabagambye twalabye nga mu butuufu emusinga bale babanyonyodde nti independence eno esaanire naffe tugijaguzi ku kitundu kyaffe kubanga emikolo emikulu nga gyabadde kololo njalabe abakulembeze bonna bazze abantu bonna nga basanyufu okufa ne tugamba nangamba mu kifo kyange mu constitution yange abantu bange soka kyabona bushanga mbalo bushanga munonda badde tusigalako kiryawo mutulagala bulengezi ja bulijjo ja mbaga ja kufiirwa nga tulina omukolo gutongole nga guno gwe beebaza njagadde omukolo gwa leero mbeebaze bannanga abalonzi bange otegedde njagadde mbeebaze naddala abantu abangi obululu bwe buti bannanga obugalo bali mama obugalo bannange kakati bannange nga bategeeza independence eno nga bamugiraba etegeeza ki gye tulife ng'abantu njatu tule twogeremu tukubaganye ebirowoozo ffe nga ffe tutuusewo emyaka enkaaga tutuuse ate bwe tuvaawo emyaka egiddako maaso tugenda kutambula tutya kubanga emyaka enkaaga egisoose tugiyiseemu kale emyaka enkaaga mu maaso gina abagitya bannange balonzi bange sijja beerabira abagamba ayogera omu ayogera amagamaga nese ne mukyala wange mama w'abaana obugalo bwa mama w'abaana mama w'abaana ise naye ni musajja mufumo n'abakola ki n'abaana mukyala wange mukyala afumbirira mama njagala ku maaso g'abantu bano nkwebaze munnange bebale munnange banga ffe bannabyabufuzi tukeera matulutulu tutambula kiro tudda tetubeerawo naye maama nangubikiriza n'akuuma abaana n'abeerawo n'anfumbira nenzira ku mukaga n'azigulira nensulayo n'atakifaako nangamba nampa amaanyi bannange maama ono gwe mulaba yampa amaanyi mukyala wange ono yampa amaanyi nangamba mwami osobola abantu bakiikirire abantu bambi bayagga babonyebonye ebbanga ddene abantu tubalina abakiikirira mutuufu gwosobola nange kwekujja nemupagira maama ono banne tumwebaze mukyala wange ono kubanga mpagidde nnyo nja kusaba mukyala wange nga sinaaba negenda wala kubanyonyola nsonga zino asooka agereko gye muli abagambe naye ebirowoozo bye abeebaze naye mu butongole maama madamu mama w'abaana nsaba egerekeri abalonzi bange obugalo banne obugalo bw'omukyala mwabale nnyo hani mwasize mutya abalonzi baffe abatwagala bannange mukyala musoke yakulaga kuyaga mulungi nnyo mukyala musoke kwebaza bannange abakyala basiriki bannange mbebaza nnyo bakoze emirimu basuze wano abo nno ntambudde nabo bannange abakyala basiriki abo ntambudde nabo okubira ddala mu kalulu basagula akaluluko nga bukulira mukyala sennabulya obugalo bwa mukyala sennabulya mbebaza nnyo mukyala adamu bannange gwemugambe ki oyo bannange mukyala Steven Kasozi mukyala bannange mwena sinza bamenya nimba malayo abakyala b'ekkanisa bannange abakyala b'ekkanisa mbebaza nnyo nze nno nga bwetali speech day bwebaza n'okubasiima n'okubebaza okusaamu omwami wange obwesige mbabuulira ekintu kimu bannange temugenda kwejjusa obukulembeze butandikira waka ewaka tukulembedde bulungi era nzikiriza ne society agenda gikulembera bulungi bannange mbajjukiza ekintu kimu nti eno session ng'ewedde mu kiyungu kiri taratibu sana ng'oluwombo lw'amagi g'emputa mu bokisi abakyala basiriki bakikoze eddanga bakulemberwamu kansala Nakayondo Jessica bafumbye emmere eri taratibu sana emmere empitirivu tugenda kulya tusindise n'ebigere temuvaawo banaye nga temulidde embeegayiridde era balina obuveera mwetegeke mujja kupaakinga thank you honey ewe bali nnyo bannange obugalo bwa madamu bannange batuuze balonzi bange njagala nkosa omukisa guno banjulya maama wange munange bagamba tamanji yava tamanji alaga maama wange omukadde maama nsaba maama munange tukwebaza webale kututendeka maama ono yantendeka bannange empisa ze mumpaana obuntu bulamu mumpaana okwagalibwa n'okugangibwa maama ono maama yeyankuza dda okuva mu buto n'abeera nga atufaako atuwa obuwagizi bonna maama munaye nkwebaza maama abadde nkusaba onyambeko buyambi ombulize ku balonzi bange sabo babuzeko abalonzi bange bannange maama wange maama Nalongo ndabirawa munange maama Nalongo tulabirawa ekwatako maama ekogera halo ekogera maama kwekali mutabani nsanyuse nnyo olw'okumpa omukisa guno webale nnyo webali muwala
webale kulabirira mwana wange webale nnyo okulabirira omwana wange basebo ne banyabo mwebale nnyo mwebalire ddala bakyala baani bakyala kyeyune bano abasiriki boogambye mwenna mwebale nnyo okulabirira amaka gano ne mugaagala ekyamazima kiri nti mwagadde omuntu omutuufu omwana oyo mu baana bange 14 ye muggalanda naye weewuunye emirundi oyo mwana ali ku mizindaalo yani oyo ali ku mizindaalo ye Steven mwami Steven webale emirimu anzijukiza twalina Zakariya twalina mwami Zakariya na mwami Zakariya omukolo bwe gutuuka yefuga ebidongo wali tonazaalibwa ono yali tanazaalibwa omwana nga njagadde nnyo omwana njagadde okuva buto ng'akaaba omanyi ye namuyonsa engeri gye yali omuggalanda namuyonsa yayongera emyaka 3 kitundu nzijukira lwe wagenda ku luzzi n'okomawo nongamba maama essaawa teziweze 3 ekitundu nyonke oyo yansikambula era ge magezi ago goolaba mwanange oyo gwolina muntu naye muyonsi yanyonka nze era singa wali muwala nabo baali kuyonse n'okitegeera basebo ne bannyabo munansonyiwa okulandagga naye mwebale kuwa mwana wange bululu bannange mwakola omulimu gw'amaanyi munyambidde ddala kubanga omwana oyo kuva buto naye yali w'amagezi era mwalonda omuntu omutuufu yali w'amagezi nnyo ate ng'awulira olaba envunza zagendanga ne zimuluma naye nanga bw'omugamba okuzitundula tagaana ng'azitundula kale nga bwe mbadde mbagamba eyo katuveeyo naye nga mulungi omwana awa abakadde be ekitiibwa omwana omuwulirize omwana atanyooma abaana b'ennaku zino akola ekintu katono nnyo n'omugambako nze sigabikola nze sigenda kukola bwe nti ono wange si bwe yali mulungi nga ne bwaba yafuse ku buliri era bw'omugamba okwanika yanika lwakuba omufali egundi zaali za pasikalamu ennyengere nga zigenda ne zitutawaanya ennyumba yali yattaka webale kunzimbira nnyumba webale mwana wange nange wamponye ennyengere naye era zaali zigenda baluma nnyo kakati nno munsonyiwa okulandagga kyesibagambye kubabuuzaako mbanna munsonyiwa saababuuziza anti amasanyu gagenda ne gakuyitirira ng'omuzadde wenna ebigambo ne bikusobera mwasuze mutya mugyebale era dde muwala mwebale nnyo okulabirira omwana wange atera kwagala kulya lumonde n'ejjuuni ezentula okugjako nga zivudde mu buvi naye yali azaagala nnyo naye bwe mutuuka eno ku kibuga oluusi ebimu mubivaako n'olwekyo era togaana ziteekako basebo ne bannyabo nga bwabagambye omukolo gwa kubabuuzaako obubuuza nange munzikirize mbabuuzeeko obubuuza naye mulina omuntu omutuufu atalina mutawa ekizibu yalina kimu kyokka mu bulamu bwe ekyo kyekyasinga okutawaanya nga mu bulamu bwe yeerabira nnyo ebirala byonna abijjukira naye andawe yange emutawaanya simanyi kati ojambadde kimala maama mbadde